tayagala kuwuliriza n'omuntu n'ogu n'omu pasipoti yange byonna binjogerako mbirina naye sente za tiketi biri mu nsawo yange omu sente za tiketi zezambula naye mukama singa nnyamba nefuna sente za tiketi nenzira ewaka kubanga nembeera ndikooye Jalonda kasasiro sibaludde waawo ng'asulawo ati were nakugamba nja kujjawo naye ati nsanga olaba watambula kulengera aleka wallahi kunaluyo omwana omulaba okimanyi nti ali mu kagere tunuuzako wansawo kagere okimanyi nti ali mu kagere omulaba alinga olaba byako olaba wayiwa amazzi omulaba omulengera omulaba yadduka buduse mu kiyumba sogwaddalu eri bamanyi aliena alimu takulaba nti omutumizaamu kamera kyobamanya takulaba nti omutumizaamu kamera bwenaba tusowaidi nga ngenzeewo njogera naye tolaga nti oli mukwata ojust dasaidizi zeeri tomulaga nti omukwata dasaidizi zeeri ngende ndabe oba akkiriza okwogera nange bw'aba nga munnauganda naye nga tomulaga nti odede mu kamera just obera kusaidi yawali enda busaidi wali eri kamera giseekene mabira takulengera nti omukwata munaye takulengera nti omukwata asogezako omusaidi ndaba naye omuntu omulala byata nebbaaga kasimulalu nabugensi siyamuya esaawa ze kati simanyi oba nakkiriza okwogera naye sijja kulimba yuli yeebasole bakabeera kekakali wali eri eno bbaaga ye sooka ojja kumala okulaba kati gendako ngenda kutuukawo tulabe baana bakkiriza okwogerako naffe naye tokwata nyo ekizimbe kiri eri tunoza wansi ddala yakalizija sinakugerako naye kale oba tutwagala kulaga kali kapandika abalimu asoke mmanyi omanya nti munnauganda nja kwogera naye naba sinnauganda jasitiriza okulwange omuliro
ozze kukola ki? Soko okibuulire ozze kukola. Ozze kukola ki? Linda kodiya olina munnayuganda ye nako mukwano. Saagala munnayuganda n'omu kubanga mmwe muntusizza wano. Saagala neebaleko ki? Omukimpadde munnayuganda saagala kumanya, saagala kuwuliza n'omuntu n'omu. Naye kakati mukwano sokulinde. Ojja kujja ssaawa 7 kunnyonnyola byonna byonna kubanga nkyerase nkooye era saagala nakunnyonnyola wadde n'ekimu. Naye nga sokoleko n'esooka. So mukono dia kakati kyembadde nsabaayo awulira waliwo omuntu abadde atera okujja kuwano ng'akulengera wano yatumye n'agamba bitubeeko naawe asobola okufunirawo okusula dani okusula wano wabweru oli mwana wabwala kiri very dangerous. Gone ng'abe ezo ngabo. Ate mbalaba ne kamera munzigemu kamera zammwe. Tolina kusaba ku kamera kiwomanya. Saagala mujja wano ne mukwata naye tewaliwo yajjajja. Mujja wano ne kubaneeze bannayuganda mwatama. Wanyina ensonyi ye. Kati asula. Mundeke kubanga bannayuganda tebatuusaako. Saagala kuddamu wadde. Jangu ssaawa 7 nja kuba obusungu bwe nnina bukkakkalye kubanga sinnaba kulya na kamere n'akamu. Osobola okukkiriza nti genda ewaffe gye tusola okuwa emmere. Nsobola kukkiriza nina okubeera wano paka we ŋŋenda ewaka. Nze njagala muntu omu Mukama nnyambe. Olina passport? Nina paasipooti yange byonna binjogerako mbirina naye ssente za tiketi biri mu nsawo yange omu. Ssente za tiketi ze zambula. Naye Mukama singa nnyamba neefuna ssente za tiketi n'enzira ewaka kubanga eno embeera ngitooye. Anti kakati osobola okukkiriza letunyumyamuuko naawe mu bulungi kale. Saagala ojja kujja ssaawa 7 emisana. Saa 7 emisana nakusanga kubanga nebeerawo olunaku nnamba wena emisana. Nsooka ne ŋŋenda neefuna ku kyokulya ekyo nkirondalonda ntambulamukko. Onoobeera onsiŋŋaanyawo ssaawa 7 mbeerawo. Onakkiriza okwogerako naffe. Omusana naye kati ntooye nga ttambula nzuuza nnyo nga nnoonya ekyokulya. Naye ssaawa 7 nja kuba nsobola. Kale muba okkiriza tujja kukomawo twogereko naawe. Kasibe tunakusanga olina essimu? Nina essimu yange. Naye ojja kujja ssaawa 7 emisana nazitekanye kubanga nkooye nnyo. Omusana gwanzibeereddeko dda naye enjala ennuma nnyo. Naye zabadde atuusa tugende tusole eri waffe mutusole. Wano wammala Omaze wano bbanga ki? paka wendidde ye obyagaza ki gwe obyagaza ki ebbanga lyemaze oba kyo oba okubonaabona kwembonyebonye okwagaza ki gwe yakandaba. Tetuli mu kuyomba mukwano kubanga omuntu eyantumye yangambye ngegereko naawe. Yakutumyani kubanga bangi abajja wano ne bankwata zividiyo ne bakola ki naye tewaliwo yali annyambye. Bangi abajja wano ne beekwasakwasa buvidiyo kola kino kola kiri nga naye tewaliwo yali annyambye. Tambula ogende kubanga nze noonya za tiketi kudda waka.
koyeno embeera nkoyo kusula ku sipiidi nga atalina waffe. Kale kati embanga waliwo engeri gyesobola okuyambamu kubanga omuntu era yangambye waliwo omwana asulawo wali erigendewereko naye omanyi kigenda maaso mu bulamu bwe ate obeera nga tukwasaganye bulungi nange kyogedde bulungi nange gye tuba tunakigisa tuti. Kale madamu njagala ojje essaawa 7 ojje twogere naawe ogw'emisana. Kale nja komawo kubanga olina ekigambo kyo ngo tegeeza ekigambo kyo kijja kwogeramuko naye kubanga ojja wekka saagala ate bantu bangi. kale nja kujja nzekka sula mulungi. Kale nakyabulungi genda weebase bulungi kubanga bannayuganda mwatama ajja wano n'akwebuuzisa nnyo. Kaneebaka mukama nkuuma ate n'ekisangireyo ewaffe nandi mulamu. Olunaku olw'eggulo wano we twabadde twayitako wano eno ku guno omuti ne tulengera omuntu eyali asulawo. Kaakati lumu nga tulyako n'abagamba waliwo omuwala asulawo Munnayuganda si Munnayuganda twagala okujja okumanya amazima. Abamu bagamba mulalu abalala bagamba si mulalu. So olunaku lw'eggulo twazze ne twogerako n'omuwala ono yabadde mukambwe ebitenkani kandi twakizudde yabadde muwala Munnayuganda kuba yabadde ayogera Luganda. Yasuse kuva eri ng'ajja alondalonda ebicupa bye alondalonda ebintu ekigambibwa okuba nti mulalu kyandibeera ekituufu. Yadde n'oguveera ajja alondalonda mu kujja ng'alondalonda ebintu bye naffe tubeerawo awo mpolampola. Najja ne yeeyirayirawo amazzi n'asala n'addako sayidizi zawali eri. Bwe yazze sayidizi eyo n'amala n'akomawo n'akwata bbaaga ye. Bbaaga yabadde eyimiridde awo yabadde etudde waggulu n'ajjayoko obuntu bwe n'amala ne yeeyalira wansi ne yeebaka. Kati bwe yamaze okwebaka naffe tusalawo kugenda okuba nga twogerako naye twagala tumanye Munnayuganda. Okumutuukako okwogerako naye nga mukambwe muzibu era nga tasalwako musale. N'atusuubiza mbu tukomewo enkeera kuba yabadde akwengagala kwebaka n'atusaba tukomewo enkeera ssaawa 7 ez'emisana. Yatusinziza amagezi twagenze okukomawo olwaleero ssaawa 7 misana ne twamusanzewo era ekawungeezi konna tuba twewubawubawo tulabe oba tunaamusangawo twamusanze mpaka era ssaawa zino kubanga olunaku luli twamusanga zali ssaawa 7 ogw'ekyenda kikangana zali zigenda mu ssaawa 8. So twalowoozezza nti oba oli awo ajja leeti ssaawa ng'ezo 8 7 ne yeebaka twali tumanya n'akomawo. Bbaaga twagisanzeewo era nga walaba wakalu kati weetuli ssaawa zino ziri. So yatusinzizza amagezi ndowooza we yatulimbye ebyo tukomewo ssaawa 7 twakomyewo taliiwo paka lunaku lwali yajjewo ebbaaga ye kuba yali asula wano eno. Buli lwe yajja n'atambulako n'agendako sayidizi zeeri walondalonda ebintu bweyiwako amazzi n'ajja naye bakaawo bbaaga ye yali etudde awo wano waggulu waliwo bye yali alinawo obugoyegoye yiye essuuka ye yasigadde walabika yeerabidde neerabire. Naye nga waliwo abamu abaali bamulabyeko kubanga twayogeddeko nabo bagamba baali bamulabyeko somewhere. So tujja kweyongera okukomawoko tulabe kubanga twagala okumanya what exactly happened. Kalaga twekwese bwekwese naye tujja gezaako okuba nga ate tunoonyanoonyako banaddamu okulaba wawaali. Bw'anaaba mwesimbu anaaba ng'asazeewo okugerako naffe tunayogerako naye ne tulaba kye tuyinza obumukolera. So kanaffe kaddeyo waka twebake kubanga akasiwa akujja akafuya kabulidde byebyo munnaaye. Nga twakamala kulaba ate bano eno aba Security Society babijambiya wano eno mu UAE Dubai. Abantu bagenze maaso n'okuba nga booleka obuze bwabwe kuba kati nno yalabiddwako omuwala oba mu Nigeria oba mu Uganda oba mu Kenya oba mu Ghana teri amanyi naye ng'akola obusolosolo. Kiyinzika okuba nga yagudde eddalu oba ng'ali ku byawongo. Omanyi abantu bava n'obuze bwabwe okuva mu nsi zaabwe. Naye nga tukusalyutinga gwena tugoberera alaba Nyondo Media. Ngaffe aba Nyondo Media twasalawo okuba nga tubaweereza mu buli mbeera yonna
mu bulungi ne mu bubi nenga mwabatu following ne mu subscribing ku YouTube channel yaffe mukola kyamaanyi nnyo mwebale ddala ndama batuzaamu amaanyi batu sponsoringa nga Speed Express Tours and Travel ekola kyamaanyi ate nga iyo company eri legit era nga yegulidde eri ono mu UAE mu kintu ekyokola visas zonna ez'enjawulo visa eyina kwa 30 ng'obadde ova mu nsi yonna oyagala kuyingira wano ennaku 90 that's 3 months bakuwa visa ate ne air ticket n'obeera ng'ojja gwe naagala okujja ate olambuleko waneno mu UAE bakubukingira hotels ennungi ez'akabi ate nga n'entambula ebeerawo ne balyoka bakutambuza wano wali mwana wattu n'onyumirwa nti okutambula kulaba okudda kunyumya ogenda okuddako ewaffe Uganda nga byonyumya nga bingi nnyo so gwenna andyagadde okuba nga ate otambula n'aba Speed Express Tours and Travel ogenda maaso obeere nga ate obafuna ku namba zaabwe ez'essimu ziri ku screen yaffe awo naagala yina okumanya ebisingawo nga oli Uganda genda ku office yaabwe gyeri ne Rwanda bayinayo branch wano mu UAE bayina mu Dubai ne Abu Dhabi ali Dubai kyangu nnyo ogenda ku Bainia Square ya kizimbe kiyitibwa Dera Tower era nga kiri opposite Bainia Square agenda ku second floor 202 ye room number obeere ng'otuuse ku office yaabwe obeebuulize akana n'akataano okumanya ebisingawo gwenna oli eyo visa yo ewedde kwegala kola visa kintu yagala kuferebwa Speed Express Tours and Travel osobola obanoonyaako ku emikutu gyabwe egy'enjawulo ogamba nga TikTok, Twitter, Instagram ne Facebook nobeera ng'oteekamu Speed Express Tours and Travel nobeera nga ate obakozesa pose n'aba Brewster Coffee Obsession Academy era nga nabasangibwa Uganda waneno mu UAE Abu Dhabi eri main branch ne waneno Dubai nawe osobola okubanoonyako omwana wati yandiyagadde okusoma ebyemmwanyi n'okuguka nobeera barista omulungi n'ofuna ne akalima akalungi ate nga bakuyambako ne bakulagira interviews weziri ez'enjawulo nobeera nga ate participatinga basange ku namba yaabwe kweri ku screen yaffe obeere ng'ogerako nabo okumanya ebisingawo oba banoonyeeko ku social media platforms zaabwe gamba nga TikTok, Twitter, Instagram ne Facebook era nga bakozesa Brewster Coffee Obsession Academy so omuwala oyo yalabikiddwako mu bitundu eyo bimanyikiddwa kusinziira ku kyenawulidde bitundu ebyo bya Jumaani eyo gye yabadde Jumaani ebitundu ebyo gye yabadde ng'ate ayaaya bw'atyo n'obu yabadde akola obusolosolo ate nga waliwo mukwano gwange yangamye nti waliwo omuwala yagudde eddala mu bitundu byeyo kati oba yandibanga yoyo so tugenda kuba nga tutwala obuvunaanyizibwa tunoonyerezeeko n'okulaba n'okumanya era yenna ali eyo ng'ali mu bitundu byeyo Jumaani ngo waliyo ku omwana yenna gw'omanyi oba munnayuganda oba muki nga omutwe gwe tegukola bulungi oba osobola okutubuulirako oba oli awo yoono gwe tunoonya naffe naye nga embeera egenda mu maaso bajjukiza abanyondo Glam tulina products ez'omu kisenge zonna ez'abakyala tulina ne products zonna ez'olususu tulina ne mmere yonna eva e Uganda buli kimu kyonna so tweyune obeere ng'ofuna ebisinga ate n'entevu shoots nayo weeri ate nga mwana mulenzi wiiki mulungi nnyo mu photography ne videography oyagala kukola photoshoot oyagala kukola videos for any party egenda maaso obeere ng'oyita ku namba yaffe awo ate tubeere nga tumukutuusaako naye nga wekiri ssaawa eno UAE ekutte waggulu ne wansi kati kirabika nti buli ggwanga eriri wano ligenda mu maaso ate ne liba nga likola ki nga likola kiryagala waliwo omusajja omuyindi olutalo lwagguddwawo bannaye kamwogereko black too much Nigeria harami Africa harami too much kashara body too much smile no shower working construction you were from Africa too much food there it's more the Indian is the very big country for too much money why the India is kashara Indian is kashara India too much money waliwo omusajja omuyindi olutalo lwagguddwawo nnyo wakati w'abayindi n'abafirika yagamba nti we are black too much Africa harami so
Bomuze gwatuvumye nga tebuliyo yatulangidde obutaba na visa yefe abali nnyo ne tuba tugenda mutoyi tetuva mutoyi fe abaddugavu abasinga ku nsi tuli bajama so kyatatulangidde bu video bwo bugenda butambula voice notes butambula naye nga obutaba lwaguddwawo ndowooza wakati wabaddugavu ne India naye nga kyekyo yembeera eriwo omwana oyo tujja kwongera okunoonyeza kuno kumabayo omwana gwe twagala bagwe twetaaga gwe tunoonya musigale bulungi nze Nyondo Rozet kula Nyondo Media takumira mpeera abatukuumire tubagala nnyo buli lwolowooza ku mugaati ogw'omulembe era omuwoomu ddala lowooza ku Baker's Choice Bread okukolebwa banno ba Baker's Choice Bakery. Bano bakola ne keekisi eza buli kika omuli ez'amazaalibwa, keeki z'embaga, keeki z'okwanjula, baby shower cakes, graduation cakes, donati mu bika eby'enjawulo, burger bread, loaf bread, amandaazi, daddies n'ebintu ebirala bingi. Kubako noti 7 noti 3 9 emunya 7 2 oba noti 7 noti 8 2 mukaga emu mwenda oba plus 9 5 9 mukaga emu 8 mukaga. Baker's Choice Bakery, taste the Baker's Choice. Mugamba mutya baganda bange kansubire buli muntu ali bulungi. Visa change kye kizibu kyoyina oli mu Dubai oli Abu Dhabi oli Sharjah gwe wenna ali eyo ng'onoonya visa onoonya ya bbanga ki onoonya nnaku meka nnaku 3 mwezi gumu gwentegeeza bwe ngambe nnaku 3 oba emyezi 3 ansa eriemu yokka ye Speed Express Tours and Travel. Oyagala kulambula oyagala kujja Dubai kumanya biki ebifa mu Dubai oba mwana wa somero wali yagadde okujja okulambula ku Dubai ansa ye Speed Express Tours and Travel. Tugenda kulambuza Dubai yonna gy'oyagala okumanya, tugenda kufunira visa, tugenda kuwa air ticket, tugenda kuyambako okufuna hotel w'onaasula. Okumanya ebisingawo osobola ogenda ku website yaffe n'otunoonyako Speed Express Tours and Travel yeffe fekka abaavaayo okusalawo oba wa visa entuufu oba wa air ticket wamu n'okufunira hotels okulambuza Dubai okunoonya ku kisaawe okunoonyeza w'onaasula n'owummula bulungi gwe oli musuubuzi onoonya visa okoye okukubba ansa eriemu Speed Express Tours and Travel. Jangu olunaku olwaleero tukyalireko ku ofiisi zaffe. Tulina ofiisi e Uganda Abu Dhabi, Dubai tusangibwa wano ku Daira Tower, 2nd floor, room number 202. Jangu otwebuuzeeko kyonna ky'oyagala okumanya. Omwana ali eyo oyagala kumanya nti visa yange yaggwako nina overstay oba oli eyo mu katanda okoyo kulimba ababbi bangi ku street bambi temulimbibwa. Speed Express Tours and Travel wetuli okubanga tubeerawo nammwe. Dream, explore and discover. Balamusiza kwenye masebu ne banyabo amanya gangera nga bulijjo nze Zainab nga ndini mukyala wa Nyondo Media era nga mukyala wa Nyondo Dream. Yes, mbebaza okubeera nga mu support nze mumuwagidde. Yes, era nga nkwebaza bambi olw'omulimu omulungi gw'okola. Yes, shows tukolo nziraba mukwana era ngoberera ebintu byo era nga bambi njagala tugwe nga tukwatira wamu okulanga nkusupportinga era ngenda kutwalako wano package yange nange nyongere okubaako kyenkola ki skin yange eno kubanga ekaluba munjagala nga ongambye bikimu okimbulidde nti kiriya okitegedde era nakuwako ne mukwano gwange nangamba nti alaba wenjawulo. Yes, bane bana Uganda bannange muwagirengako bane bana Uganda bannammwe. Yes, mubawagire bambi. Takuwagire.
ali amaziga mami mumpagire ba sweet si bambi products zaffe teziri fake ayina ebintu ebyenjawulo bingi nnyo abakyala banensonga ziri nga muzitegedde kiriya oyagala kugira kwongerako ki byonna okitegedde munnange ngaza yabagambye ensonga ezo bannange naye nga kiriya bambi mwebale kumuwagira ate bagamba endabika y'omukyala kyekitiibwa kye bwennyira okole ki osirike balina ebintu bingi bambi wano mugezeko okubasapootinga naye ngenda kubaako byentwala ebyenjawulo olw'okubasapootinga okubawagira yes balina ebintu byanjawulo wano bakola makeup money power simuli bano bakazi kugira kwongerako byonna ebiviiri balina ebyokwekolako by'abakyala byonna bambi mwebale kubawagira bambi era nga mutulaba abaana bandaze omukwano abaana banjagadde ngenda Abu Dhabi ngenda nasabatwala delivery byonna mbikono yona ekitegeeza nti omuntu aba ayagala akuba essimu n'akuwa location nga muteseganyiza buli kimu nobeera nga oyimutwalira waali amiina abaana abali mu biyumba banemwelabire mwebakyasiza okunjagala abaana yanzanyo abaana bali Fujairah bali Abu Dhabi bali Alaini Amlukwini uyo simanyani abaana bangi ngenda tutwalako nange package yange nsupportinge ekintu kino. Thank you so much. Yes. Tweyanziza nnyo tweyanzige. Enamba yo ojajiba bambi benga bakola order. Kweri? Yes. +971 52 468 077. Babale kutuberera bambi. Babale kutukyazaako neyanzo okunkyazako. Bannaye musharinge nga bu video wabakoze. Babale kuyambako bana Uganda. Amina. Babale kuddukirira mulanga. Awamu ne mama Dubai bambi yebale nnyo balire ddala. Babale nnyo mukwano. Kale nsigadde nze Zainab. I sign out. I also sign out. Ate mukabanga wa signing out nze signing out. Wiki. The media is in Dubai. Nebuna mawanga gonna walai. Edukiridde bana Uganda batalina mwasirizi. Hey, Nyondo Media tuliwa munawe. Nyondo Media tuliwa munawe. Nyondo Media eliwa munawe. Nyondo Media. Nyondo Media is in Dubai. Nebuna mawanga gonna walai. Edukiridde bana Uganda batalina mwasirizi. Nyondo Media tuliwa munawe. Nyondo Media tuliwa munawe. Nyondo Media eliwa munawe. Nyondo Media.